Musoro njagala omuntu abanje Bobi Wine eddwaliro ng'okimanyi nti omusoro muguwa Bobi Wine kati bwe ntandika okulaba abantu abeeteekamu olwa mmento mu Bobi Wine twagala malwaliro twagala makubo awo mba sikutegeera kubanga ffenna nga bannayuganda tulina okimanya nti gavumenti ye NRM gye tuwa omusoro. So if it comes a day n'otandika ogamba Bobi Wine tuwe eddwaliro gwe wawadde omusoro guzimba amalwaliro. Bobi Wine is a Ugandan like you. Tuchimanyi abamu bamulina mu trust era bakyajjukira nti gwe bawa akalu yawangula okulonda. Ne balina okimanya Bobi Wine takunganya musoro. Akwata ssente ze okuva mu nsawo n'awerera abaana b'abantu abo be baasiba makomera be bawamba. So kati bwe ndaba oli amuleetako olwa mentalism tuwe eddwaliro Bobi Wine mba simutegeera. Andi yayirese omusenyu ne semiti ku site. Oyo katemba. National Theatre eri wali eri osobola okukwata omusenyu gwo n'ogutwalawo n'obusemiti obusawo bwo bubiri n'obuseeka waawo ffe tutunuulira kimu nti abo abaleeta amalala gaabwe n'effujjo mbu Bobi Wine abazimbira amakubo amalwaliro bagende ewa minisita wa Herese bagende ewa gavumenti gye bawa omusolo. We don't pay taxes to His Excellency Bobi Wine. Neither is he accountable for the construction of hospitals in our country, Uganda. Kati bwe ndaba abavubuka buno obutalina byakola obubeerawo mbusima Bobi Wine tuzimbira amalwaliro mba sikyetaaga naye muyimbi. Anti okubeera omuyimbi tekitegeeza nti buli muyimbi ategeera. Bw'oba omuyimbi kozesa ekitone kye ekyokuyimba. Singa yamuyise nti Bobi Wine nawe oli muyimbi munnaffe tukompozingireyo ku luyimba, that's very okay. N'okutandika okwekyanga mutuwa amalwaliro. Tujja genda okulabanga n'abakozi ba gavumenti bagende wa Bobi Wine bamusaba omusaala. Musebo tuwe omusaala gwaffe. Anti webitu obitandika. Because these people have lost their ground. Kati olaba abo batandikirizawo Bobi Wine tuzimbire eddwaliro. Tujja kulaba Bobi Wine twagala makubo. Bobi Wine sebo twagala sebo otusasule ssente zaffe ez'omwezi guno. Abamu balowooza nti Bobi Wine yafuga. Abamu balowooza mugoba w'omusolo Bobi Wine yawangula okulonda naye si yafuga. Kati nze anti ye president yawangula okulonda naye si yafuga. Ekyo mulina okubyawula nti yaliwo president abantu gwe balonda okubakulembera kubanga abaafuga abakozesa instrument sopa. Bw'oba okimanyi nti noti Bobi Wine gw'obanja okuzimbira amalwaliro gw'obanja okukolera amakubo genda n'abayo abakunganya omusolo mugutwale emagere. Oli disabled. It's very simple. Abakunganya omusolo aba URA bagutwale emagere abatemeretemereko ogunaazimba amalwaliro. Naye temujja kulowooza nti n'olwokuba Bobi Wine mugabi kuba ensi yonna emutunuulidde nti ate n'amalwaliro mutandika okugagenda okugabanja. Kakati wano mwali badde mutuma oyo mu kifo ky'ogende wa Bobi Wine. Gravity. Badde ajja oyo saagala kwogera manyanya ago agatategerekeka. Gravity yeva ku kijju. Kakati abo ebyo bye boogera ebyo. Kakati ayo yali badde ajja n'anoonya omubaka wo wa parliament oba leader namugamba twetaaga eddwaliro wano. That is understandable because this country is bleeding. Hospitale tetulinawo malwaliro naye okugenda eri oyo nze mba muyita katemba. Ate ebiseera ebisinga abavubuka ba wano mulina okubagaidinga with the time bajja genda okutuuka ekiseera nga tebakyalina relevance kubanga kakati abo bw'oba ovuddeyo kyayogerako kituufu amalwaliro geetaagisa.
na ye gwa genzo okugaba anja ya zimba amalwali ogwe muwa musoro ye gundi yange yo sebo. Bad Bobi Wine, one man in the room, build a room boy. Chemba sawa mwekumi wano bulamu bunyumo chimanye bumpi nyo. Bobi Wine yali mukubi wa ndongo kabaka. Na yaba wagizi be bannange batu kanabo ne batama no kali ntuka nokulya kachere ngate kagenda andi munnango balaba bo balowoza be bayino tegerere gwanga lino omanyo omuntu nga balwanisa abayimbi ngozo babagala kusigala mu bidongo bano bobo kabokka buli abako kya complaining ako banayogera oyo mubi chokaba bakwatanga balita sente okuziwa sakoze ziri mu bintu ebirala abo baba boda lwaki bote babagamba baboda kali mutuyambe ko muzimbe dwaliro sende nga zifuluma ziyita wa mu government mu parliament. His Excellency Bobi Wine, the new president, Bad Bobi Wine Chibanda aina yaba ababaka benkanawa banji bebe nyine bebayisa sente ni bagamba abayimbi babaweyo nabo bete cho industry yo music sector taina mugaso mugwanga. Naye lwaki wamba mwogera mwena mwena abayimbi musonga mu Bobi Wine ate yatabadda mwenyini nyini Bobi Wine teri agala kwogera ku Bobi Wine. In fact njia kumwogerako teyasiga mambo aina cha nyamba nga mwogeddeko eddwali nolirwa tulietaaga nolirwa tetulietaaga wali amadwali agali private agatazimbiddwa government ng'omuntu kinomu yavayo na alizimba ku kyalo. Okitegeera Bobi Wine alina obusobozi obuzimba yeddwaliro atuleading by example ne bayimbi bagabyambiro gwaleyo olabiwe ya Bobi Wine gyagabye. Ojegira yeta ina cha contributing akula chimu kuogera mukolebwe chiti abayimbi bwe bati achaiza abantu abayimbi otegira buli avayo nayo gira ngamboyo ba muchawe obaba tuchawa batuchawe ne Bobi Wine kasoke atu leading an example akwatazi mbeye dwali lazimbeye somera zimbeye omuzikiti otegira mfuko kwambala makanzu najja na nyinyo nalyo muchere gwa abasilamu abazimbire yo muzikiti abazimbire yo chachi yomu abaina ku mataka manene aine busabala etudde ku eka nga 10 oba eka 2 atoleko eke mwajizimbeke dwalido balite chagula nyo spito oyitegeera mfocho okujja buli wajja mawulire abayimbi mugende mugambe Museveni aba azimba marwaliro fete tukola mu parliament tetuli bakulembeza abamu fetuli bayimbi basanyusa oyitegeera sende wezijja ngogenda funa ko million neweziba 5 nange munyini na family yange abana tibanada na kusomero nino kuzaya abana kusomero kanizo ato ngambe ngende ngene zimbe dwaliro nga gofuna sente mu babakabo ba kusasula emyaka 5 ngo tudde mu parliament okegere kisanja kiramba abwe emyaka 3 je yaliyo yazimba kye wabwe kasa principal ayogera mu principal agambye nga basumulula gwe gravity oli musirusiru ngo bikoze bitya gwe totegera tumanyi kuyimba bitega chokate benyine nyine abali ababira ne Bobi Wine tebayina we bayimba bitega atefe abatamanyi kuyimba febe ba bookinga Gravity emabega kawo akola video waliwo video ya saturating ennyo ngokaba webanadda mto okabe gomaina linka abiracho nagama nkabira mbo Bobi Wine aganyo zimbe edwaliro birala nnyo ngo mutumula wa bwavayo na akaba Bobi Wine bwe yakaba wanunga mukoti waliwo ya munenya ko mbulacha akabye tegera ye munyini yakaba tu ya malo kaba na yambala butu tegera Timbaland nakola china afulumanga agambe kigere kimuluma tenga akubye omupira kuligwe nnyini ogumala yo Chateri ya mubu uzarua choo kaba. Utegira mba mwe bitukabia. Nesi nza kaba mbu wanabana na gambi Bobi Wine azimbe dwaliro chitukabia. Bobi Wine, His Excellency, Nupu President, tuyambo tuwebu sabala, tuzimbewe dwaliro. So leta yungu msenyu gwendese, tuzimbewe dwaliro ngaba yimbi. Tuyutume chagula nyi osipito. Utegira mfocho kubeda eva, haba yimbi mugambe bazimbe chirudwe ndala. Waluo chirudwe liwo. Otege mugayi kalibatereze mu kiruddu. Otegeera bazimbe mulago jeri. Kiruddu ina biri. Otegeera. Gwabite gwenga gwa muyimbi kye kisinga okuluma Bobi Wine kuvayo kuogera bino byayogera oba just sentences zine zifuluma olabangazi kuba. Sene ni wabazi kuba kuba ne ziba teziriwo twati tubeerawo. Ane sente tezinajja. Na ye sente zibakanudda amaaso abayimbi bagenda lya sente wewe abana we bali abunga tebabanyega abantu basinga tebashira nga mwe bayimbi banna bali mu mulwanyisa ari tumulwanisa ki fe twali tumuganye ko kuwangula kaluluke tedumugana ko kuwangula kaluluke tedumugana ko kwechanga yali mukulwanisa abayimbi mwenyini yalwanisa industry goma yebuli muyimbi watawagira Bobi Wine bwajja mukubwa obuchupa ona tayogedde kino bajja kukola kino ojegera tuge na bela mu mbera ya kanga kitisibwa ojegera nga abaana abato tukuze tugira abamu tuli basajja bakulu tulina abaana tugenda nakuzukuza
otegera kati sore mwenda tukanga industry webanga muri mwaka senda kaze mu industry katukalie zenkolere milioni emu Bobi Wine yali akyayimba yali akulya milioni 3.5 ku milioni 15 abiri ye yazimba ki ote yazimba mu beach ye era sente batunda ebyennyanja nga babi ye yagala luli babi yali akaya no mwana bamuganya okuuga fabafete bawuga tebalina dekadiba okitegeera omwana wali yali adduka misinde adduka ne Barack Obama zowanga ali mu kiwunya okitegeera gomaize nemekeza okudduka ne Barack Obama omwana ali mu misinde bali mu nsi za Bulaaya agenda vaya kutuletera omuwala nga muwala wa gundi wa Clinton atuvumye bivumo bingi Bobi Wine tusirize busirizi mumuza tumuvuma na ina yatuvuma yamavuma je Bobi Wine asiba mvuma nze nsirika busirizi Bobi Wine yavuma mfano ni nchima echo ne nchigumira